Mukama waffe omulungi yeebaza nnyo ab'emikwano balamusizzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuwala omukisa guno okwebaza buli omu kitiibwa kye n'ekitiibwa ky'emirimu gy'akoze nyosa Katonda ekitiibwa n'okwakulisa abatuusa waka n'abakyajja mbasabira Mukama batuuse bulungi. Amannya n'eddoboozi omutume muwanguzi Jubilee Ssaalongo mankyali ku mulamwa ogw'enjiri ey'oluvannyuma abantu okutegeera biki ebigenda mu maaso. Ate oluvannyuma tujja kuddamu tubaabe nga tubalaga ate kiki ekyokukola wadde tufe tulina bye tukolako naye Katonda ayagala ffenna tukolere wamu ensi esobole okutereera kubanga alina ogifuga oba eyagala oba teyagala kuba yeerayirira nti buli vivi na bulimi lugenda kumuvonamira. Era nkyali ku nsonga eno ey'ebisiyaga ne njogera ku nsozi zino omusanvu n'okunyezebwa kwazo ne tugamba nti omukulu ono Paapa yali waggulu gwaita omukazi omwenzi w'obufuzi wa Vatikaani. Olengeza ku Danieli 8 ntansa n'onyolokusatu egamba bweti ne ndyokanyimusa amaaso gange ne ndaba laba endiga ensajja n'amayimba abiri n'eyimirira ku mabbali g'omugga n'amayimba abiri gaali mawanvu naye limu lyasinga linnaalyo lyasinga liryaddirira okumera ne ndaba endiga ensajja ng'esindika eri obugwanjuba ne bukiiko bwa kkono ne bukiiko bwa ddyo so n'empaawo nsolo eyayinza okuyimirira mu maaso gaayo mpaawo yayinza okuwona mu mukono gwayo yakolanga bye yayagalanga neyeegulumiza. Endiga eno ensajja lwaki bagambye endiga nsajja kansome n'olunyiriri lw'abiri era mu Danieli 8 otegere kye bategeeza. Endiga ensajja gy'olabye ebadde n'amayembe abiri be bakabaka ab'obumeedi n'obuperusi bakabana ab'omumeedi n'obuperusi ng'ovuddeko Babuloni nga bwe twalaba twasuka ne tulaba Misiri yavaawo nekuddako Lusooli nekuddako Babuloni katuwana ate tutandise n'ababeni n'abaperusi ab'okuna wano gye bayise endiga ensajja y'amayembe abiri kubanga baalina obumu nga beegasse ne bagamba naye yatandika okutawaanya ensi naye ng'ebigendwa byabwe bibeere bya sitaani kuwakanya mazima nerwanyisa ensi nga teri agisobola kujja ŋŋanga. Katuddako ne tulaba ate 5 nali nkeberala bwe mbuza ensajja neva evanjuba nga gyeyita kungulu ku nsi n'etuuka ku ttaka. Endiga ensajja yalina amayimba abiri gye nalaba ng'eyimiridde ku mabbali g'omugga n'egifubutukira n'amaanyi gaayo ne gagira lusa. Naye ngiraba ng'esemberedde endiga ensajja n'egisunguwala n'ekuba endiga ensajja n'emenya amayimba gaayo abiri so n'endiga ensajja teyali maanyi kuyimirira mu maaso gaayo naye n'egimegga wansi n'egisambirira mpaawo yayinza okuwonya endiga ensajja mu mukono gwayo. Embuzi ensajja neyeegulumiza nnyo era mu maanyi gaayo ejjembe ery'ekkulu mwe lyamerera mu kifo kyago ne mumera agaalabika nnyo agatunula empewo ennya ez'omu ggulu. Bayibuli egambye nti atono yalaba endiga emanya embuzi ensajja ng'era erumba endiga. Endiga eno etegeeza kwegonza na kwegatta ate embuzi yeetegeeza busiru na bugwagwa. Kati obufuzi buno bwaddako okuva ku buli bwe tulabye bwali bw'Abayonaani bwe bayise embuzi bwe bwajjawo bw'Abameedi n'Abaperusi era mu lunyiriri ndowooza katulabe wano lwabirimu tulwogere ddala n'embuzi ensajja ey'ekikuzi ye kabaka w'e Buyonaani n'ejjembe ddene liri wakati w'amaaso gaayo ye kabaka w'olubereberye. Kakati yasooka n'ebeera ejjembe lino kabaka wa Buyonaani yasooka n'ebeera nseemu ne bagambye ate n'evaamu amayimba agatunulira empewo enyeeza ensi kwe kumenyekamenyeka omukulu Alexander avaako. Kakati ate omufubutuka Roma bwefubutukamu n'efubutukamu akayembe kali ke twagala okwongera okulaba wano mu lunyiriri olw'omwenda ne mulimu muggo ne muva ejjembe ttono eryafuka eddene ennyo ne lyolekerawo obukiiko bwa ddyo n'eri ebuvanjuba n'ensi ekitiibwa. Kati Roma eno bwevaamu mu nsi ezo ate evaamu ejjembe eddala eryolekera yo yennyini ate n'ejjembe lyavaamu obufuzi bwa Vatikaani bagenda boolekera ne lifuuka eddene ne boolekera obukiiko obwa ddyo n'ebuvanjuba. Ebuvanjuba kitegeeza enjuba gy'eva ekitangaala lyayolekera amazima oba ekitangaala ate ddyo kitegeeza mangira ekigambo kya Katonda lyayolekera ate ensi ey'ekitiibwa okugyolekera yali Isirayiri ate kugatta n'ekkanisa kye bategeeza. Tufuzi wa Vatikaani buno nga boolekedde ekkanisa ne Isirayiri bwasooka Isirayiri kati buli ku kkanisa wadde Isirayiri weeri naye gwagyolekera ne lifuuka eddene olw'ekkumi okutuuka ku mukulu w'eggye ery'omuggulu n'ebyomuggulu ebimu ne bimenyaamenya ebimu n'emmunyenye ezimu ne zisula wansi ne zisambirira. Obufuzi buno bwatuuka ne buwanula n'ekkanisa wansi ng'oggyeko Isirayiri
nibusambirire munyenye munyenye zitegeza abaweereza oba basumba katufuza obugenda obugenderera n'abasumba gwabazingira muddala nga benavuga nti akakiiko kamanga kamadiini kategeeza ekyo nti waliwo abukulira ye senkulu yali badde mu nkola y'emizimu gwe bayita senkulu mandwa oyo yakulira ebyo byonna byonna yatulako emmandwa enkulu ey'obujeemu kati oyo abantu bano bonna munyenye ekkanisa be bantu abalokolwa baneisiri baalinnyirwa na kati bakyalinnyirirwa kuba babayingiza wansi waabwe mwena baga nti balina emigo balina ebiweta balina bino balina biri bonna ne babafunza nga kati baabalinnya ne babasambirira tebakyasobola kuwanga kuvaayo kwogera mazima kubanga bakuwadde ku ssente n'olya bakutadde mu bitiibwa bakugasse mu bumu bwabwe kati amazima oba tokyakalira bagasambiridde. Olwokkumi n'olumu weewaawo ne lyekuza lyokka linene okutuuka eri omukulu w'eggye ne limuggyako ekiweebwa ekyokebwa ky'ennaku zina n'ekifo eky'abatukuvu ne kisuulibwa n'eggye ne liweebwayo eri oyo wamu n'ekiweebwa ekyokebwa ennaku zonna okwonoona ne lisuula amazima wansi ne likola bye lyagala ne liraba omukisa. Tobufuzi buno bwagenda bujjawo okuweereza okw'amazima esaddaaka okwekwayo ekiweebwa ekyokebwa n'amazima kati ne likola bye lyagala ne liraba omukisa era obufuzi buno bulaba ennyo omukisa mmanga gonna kubanga bulina obuyinza ku bakulembeze bulina obuyinza kuwulira bwaga nti tuyinza n'okugyawo bayibuli omusajja ne bwayagala munne tewali nsonga eryo kiraba tekirimu buzibu kubanga lyekuza ne liraba omukisa mu nsi kyebabategeeza nti ligenda likola bye lyagala obufuzi obwo nga butuukiza bye byagala. Olwokkumi n'ebbiri ne mpulira omutukuvu ng'ayogera n'omutukuvu omulala n'aga nti yali ayogedda nti ebikolesebwa ebyo ebyekiwa ekyokebwa eky'ennaku zonna birituusawo okubaawo okwonoona okozesa okuwaayo awatukuvu era n'eggye okusambira n'ebigere nanga nti birituusa amakya n'amawungeera 2023 awatukuvu ne walyoka alongoosebwa. Tono yagamba nti bino byo bigenda kutuuka amawungeera n'amakya nonyi lwamukaga lwe lugamba kansome ebikolesebwa ebyamakya n'amawungeera bibuuliddwa bya mazima naye ggwe bika kukwolesebwa kubanga bya nnaku eziri ewala babiraga amakya n'amawungeera kitegeeza ki kyali kitegeeza nti ekyaliwo nga bazze basimba obufuzi obwa setaani n'okutuuka ku mulembe gwa mukama wefeso okufa n'okutuuka mu mulembe guno ago ge bayita amakya n'amawungeera nti kyali ate kirina okudda mu nkola endala kubanga obufuzi obwajja bulwanyisa mazima kati ate ne bujjira mu jjembe lino ng'emakya n'amawungeera nti ekyaliwo ate era nga kikomyewo ekyalwanyisa Isirayiri ne kiteeka wansi era nga kikomyewo ate okulwanyisa kansa g'emakya n'amawungeera ne bagamba 2023 ne tugamba nti olukumi kitegeeza ki bibeera biro katonda ye bw'abibala katonda ye mwakolera emirimu gye ayinza okuleka abantu ne boonoona n'atandika okukola nga kitegeeza nti omulembe omukadde baagubalyako 10 n'omulembe omupya 10 katonda ate ebisatu bitegeeza ki kuba olukaaga twalaba nti bwe kugulumira kw'abantu ne batuuka bwe bakoma nga tebakyawulira ebisatu kitegeeza wakati nga tebannaba kutuukiza bigendebwa byabwe katonda yali alina okujja okubakuba gyalina okujja okubalwanyisa okubalemesa tuvula buli kintu kye baasimbanga mulembe nga ba Danieri baalowooza nti bajja kuwangula abantu bano omukaaga guwangule baakoma wakati kye bayita ebisatu oba asatu baakoma wakati tebaatuukiza kigendererwa kyabwe katonda n'abawangula ne bagamba sikyagala katonda mulala ne bamenyawo ekifaananyi kiri kakyabaaga nti amakya n'amawungeera 2023 olukumi ne tubalira omulembe omukadde ebiro n'ebiro ebyo olukumi tubalira omulembe guno ogwo nga Yesu amaze okutufiiririra ogwobikola abatume naffe abatume abaliwo ebisatu kitegeeza nti baali badde batuuka mu lukaaga naye tebatuuse mu lukaaga ebintu bibalemeredde bigenda kubeefuulira bwe budde bibalemere ebibadde basimba nga tebagenda kubituukiriza kubanga bayibuli ega nti nalaba ejjinja eryatema awatali ngalo ne likuba ekifaananyi ekyo ne likisaanyaawo ne likuba obugere bwonna era bayibuli n'egamba nti obugere nga butabuddwamu ebbumba tebalyegatta n'abaana b'abantu kati ate ky'ova olaba nti waliwo entabukatabuka niwano ky'ova owulira ng'akulira church of Uganda agamba ebyo tubivuddemu baga nti bagenda kuba nga mulimu ebbumba ate n'ekyuma kanabo boolekera ate kubivaamu naye nga ebibadde emabega endagadde ebaddemu ky'ova olaba nti baali bazzeeyo nga bakoze endagaano nabo beetika emisaalaba nga bali ng'ate eyo baali baavaayo kati obudde ate butuuse katonda okubanga ayawula abantu kyavaga nti ebbumba teryegatta terigenda kubanga lyegatta n'ekyuma babeere b'amaanyi ng'ate banafu ng'ate waliwo n'abalala bawakanya nga bavayo baga nti ebyo tetujja kubikkiriza kati bayibuli kyetegeeza nti amakya n'amawungeera 2023 omulembe omukadde n'omulembe omutya n'omupya then ate ebisatu tebaba tebatuuse ku kigera kye baagala
kanu bantu abalwanyisa Katonda baba banatera bali tuseko wakati Katonda abakuba tubane babeli basimbo munala abamanyiti bagenda kutuka Katonda era bakoma makati kati olukagalo abate watu kiro kutukiza bagenda Katonda abakuba nabateka kutaka ne Babuloni bwe bati buli munebe Katonda zenga akukuba kashina kuno kati Katonda agenda kukuba kuteke wansi Yabaga mati ya machana ama ungena bituka yorongo sewe. Katika tunda akomede udaro kurongo sa ekanisa no kurongo sensi. Kumanga Petero biri ye gamba. Sule yoku satu. Chitabu chokubi. Unyula kumina satu. Nga gamba guberija. Nense mpia. Obutuchi mungutu ula. Nga bate geza nte guru ye kanisa kruste gena kuchuka. Nense genda kuchuka. Tulemu obutuchi rivu. Tirebi nobyo nabyo nebyo obuwangwa bigenda kusanu siwa. Tia bantu bano besiga bya buwangwa bakolya ku bya buwangwa bibakozesa ne baleta mu bantu ne bafulanga abatuuki vuninga ate bakola bintu bilala tubula abantu kati bigenda bivayo nga beeropa bokka babyeyogera nabo benyini kati omugezi mu budde buno anakusala okwenenya kubaka tundagala tugere kiki tia baga nti jembe ni reality nilifuka deni liva muli mufuze buli nilifuka deni lya amaanyi niliyogera kama kogera ebikulu niliyogera kino niliyogera kirizo bokuchusa bible inso bolokola bino ebyo byo nabyo na sitani byagenda akola Katonda agenda busy kiliza kano chabate geza. Kanyongera kono mudini wano mungero. Nemuchi sera eche nko merido. Habili musatu nchali munana. Obwa kabaka wawe. Abono nyi. Ngabutu ukiridi. Kabako wa masa makambi. Elate gire vigambi biechama. Alimida. Elate jembe edyo. Ngabobo nabo nabo na mazo kutu ukirida. Butu gamente mungereza nebeira o. Ye kabako umusambo. Abwa kabaka wabutu ukiridi. Neko mogu ukubiri. Ebe nanga bitu kide. Katika bako ono mkambu ayimirira. Bwebufuzi wa Vatican. Kandude mwala bimesatu. Mechisele chenko merero. Chobu waka baka buwawe. Abono. Mabatu kide. Kabako wa masa makambwe. Ategere bigambe beche ya mari imirira. Nobu inza. Bwebuli babu unji. Na yesiru wabu inza we ye. Elali zikiriza chitaru. Elali labu umukisa. Aliko labia ya gala. Azikizaba amanyi. Na amanyi gaba tukuvu. Lagena aga zikiriza, mwigate, tukole binomu, kwa te migo, mwambale mpeta, mfunaga gandula. Ebebe nabiyo nagenda zikiriza manya, bali bayimira nebogera amazima, nebaganti ya Ebebe tetu ingiza vya mzizo vya nkola ya dini, tetu biere tereza. Kati bacha asola kumina gagira, kubaganti na amanyi gaba tukuvona agenda kuimirira. Abenga agarinyako. Kane kanisa njini nga ajirinyeko suwa nooka. Kati kanisa teko kumanya chie chigena mumaso. Mulinye liyamu kama afe Yesu. Olobo bimwetan. Era olwa magezi ge aliyeze nkwe mu mukono gwe era aliyegulumiza mu mutima gwe alizikiriza bangi nga balowooza nti mirembe ali miro kulwanyisa omulangira w'abalangira naye alimenyeka watali ngalo tuono agenda balowooza oze era babate bakola ebintu byabwe bagamba papa ateekateeka kuleeta mirembe ne program gye bateekawo Yesu aveewo aleeta mirembe UN ereeta mirembe edini zegate zireete mirembe amazima gato Yesu aleeta mirembe gya amazima aveewo bakola ebintu bya bisobola okuyitawo tinaye ate agenda kumenyeka watali ngalo na kitegeeza nti ejjinja liri libaga ligenda kuba ekifaananyi kino ejjinja kitegeeza Kristo ejjategeeza kigambo kya Katonda so si jjinja nti ligenda okuvaaliro kale julensi yonna ti emulembe guno gwe kigambo ky'omulembe gusemba enkola y'omuti gw'obulamu oba twagala oba twagala Oba gw'oyagala oba toyagala eteeka okujjula ensi teri agenda giziiza ng'ewonya ensi ng'abantu basumululwa ng'abantu bawonyezebwa kuba tugenda bayigiriza bateeka okukola ate nga naffe nebutimira okukola tubagamba nti agenda kumenyeka awatali ngalo amaanyi ge gagenda kumuggwa pulogulaamu zaabwe wadde muziraba nga zitambula ne zinawe zigenda okukoma zisaanewo kyabagamba nti Kristo okujja kwe kuliba mu sitaani ng'akola nnyo Nibia magero ni makasa na uvone lewe ngeleze nja ulo. Mbate geza hati Kristo kujia kwe. Kristo wali mbate geza hati chigambe chama zimo kufayo. Wagenda kuba uo. Mitu ya mikole uwebi ya unisa. Wabaguwa guwabo na. Unayamba demi nwa. Bata ambulamu makubo. Guwago guwago bugenda kuba unji ni inga mazima gafudeyo. Mazima gano gafeyo. Galuke gazikirize. Ente katika zomobi shetani. Temutia. Tewabo kuche mutia. Sitani taiza kuguwa kanya Katonda na muangula. Techisoboka. Barumi mkumi na mnana, kubango usungu wa Katonda bubi kulibu kuva mkulu. Kubuta tia Katonda wona, kubuta wana butu uchirivu. Mwabangu, abaziza amazima, nebata wana butu uchirivu. Kubange, ebya Katonda, ebi manjika, bila bikeri yao, kubanga Katonda ya bila bisa. Kwa usungu wa Katonda bufane bubi kulibwa. Tuli mbudi, kwa usungu wa Katonda kubi kulibwa. Kwa usuma 15, kubi kulega manti. Bamaleka baku tebi, bonyo.
yabukutebi omusanvu tishuri mu budde obwe bibonyo obonyo kana mwetegekedde okubanga agenda kutuukiza ebonyo obonyo ku nsi eri abatabulira eri abatagonda kubanga bye ebirabika okuva mu kutonda kw'ensi birabikira ddala ne bitegererwa ku bitonde obuyinza bwe obutaggwawo obwa Katonda bwe bubeeranga tewali kyakuwoza olubabi kubanga bwe baamanya Katonda ne batamugulumiza nga Katonda newankubadde okwebazanga nine bagoberanga ebitaliimu mu mpaka zaabwe mitima gyabwe emisirusiru ne gizikirizibwa be beeyita abagezi so nga basiruwala ne bawanyisa ekitiibwa kya Katonda ekitaggwawo kufaanana ng'ekifaananyi ky'omuntu aggwawo n'ekyebibuuka n'ekyebirina amagulu ana n'ekyebyewalula Bible ga nti batamanya Katonda bano batandika okusirwala n'okugwagawala ne batandika okuwatonda omuntu ali amifaananyi ky'ebibuuka ebyewalula nakinakina ky'ebintu ebitu ti abantu bano mwe kyemutamanyi buli kintu ky'obugwagwa kye baleeta verentani yaaniwa ebyo byonna twala tugende busiyaga bamala bikolera saddaka z'ebisolo saddaka munabantu babatwalira mu biki bulabo bonero bwabwe nga kabonero kamanga magate batika ku musota babirabira n'ebintu by'obugwago gwagwa bibakoze naye nga bawojjewo ekitiibwa kya Katonda naye nga basiula Bayibuli egambye kiza nti buli muntu akola ebisiyaga n'abiwagira oyo mugwagwa ate musirusiru naye nga Bayibuli yemugamba ate kokwenenya pe mu busirusiru n'obugwagwa Lwabi nimesatu, na mwanyisa chiba cha Katonda taggwawo okufana manya abiri munya. Katonda kya baba waaye eri obugwagwa nkwegomba kw'emitima gyabwe okwonoona ekitiibwa ky'emibiri gyabwe bokka na bokka. Kubanga amazima ga Katonda baagawanyisamu obulimba basinzanga ne baweerezanga ebitonde okusinga omutonzi. Yeebazibwa emirembe n'emirembe. Abiri mukaaga. Kano kya baba waayo eri okukwatibwa ensonyi kubanga abakazi baabwe baawanyisa ekikolwa kyabwe ky'obuzaalirwana. Ne bakifuula ekitali kya buzaalirwana era abasajja bwe batyo ne baleka ekikolo ky'omukazi eky'obuzaalirwana ne baakanga mu kwegomba kwabe bokka na bokka abasajja n'abasajja nga bakolagana ebitasaana era nga baweebwanga mu bo bokka empeera eyo esaanira okwonoona kwabwe nga abasajja batandise okukolagana ebitasaana era mbawulira n'abakazi nga bayingiddemu emyoyo gy'obugwaga n'obusirusiru buli musajja gw'olaba n'atambulira mu ebyo asibye enviiri akola biki empeta matu oyo mugwagwa musirusiru okusinda ku Bayibuli yeetaaga kutegeeza nti musajja gw'oli mugwagwa musajja gw'oli musirusiru si ku mwana bwanyi n'obakazi abalimu abo mbugaye wateba abo bonna bagwagwa mubategeere nti bagwagwa baagaagawala kabeere musumba abeera mugwagwa ne baba mufunzi n'abyeteekamu abeera mugwagwa kati abagwagwa abo beetaaga okumanya nti bagwagwa omusiru bw'otamugamba nti oli musiru tategeera kyetaaga olumuntu omu okumanya nti musirusiru gwe Yesu yatula ku mmere emu kulumu ku mmere eba yali agirya na mufalisaayo namuga naye musirusiru gwe n'amubuulira ng'ali ku mmere tuteko Bayibuli nti bagwagwa ate basirusiru kubanga Bayibuli nebakolagana ebitasaana musajja n'omusajja baleeta obugwagwa mukazi n'omukazi nebaleeta obugwagwa kati nsi eteekwa okutegeera nti bassebo ne banja bugwoga tulina okubulwanyisa Katonda tabwagala baweba n'empeera yabwe ey'okuba webasaanira tibalina okubeera nga bajjagena mugeena oba n'ebibonyoobonyo byonna nga balina okubonaabona era kyovuga nti wabaawo n'amalwaliro gwabwe bakozi baatugamba mukulu Maria tugande wane emulago gye eri gavumenti erimanyi bwe bajjanja kubeera mu mabega yonna yonooneka ne bwonooneka bagenda mu toyireti mwe baliira emmere kati abantu abafaana bwe batyo bagwagwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu olwabi nomu munaana bwe batakkiriza kubeera na Katonda mu magezi gabe Katonda yabawaayo eri omwoyo gw'obutakkirizibwa okukolanga ebitasaana nga bajjudde obutaba na butuukirivu bwonna obyokwegomba ettima nga bajjudde kuyiwa omusaayi bayomba balinenge bageya yonna yabikyayi yabiteekeramu ebyo byonna abaamalala abenyumiriza n'abatabulya abazadde baabwe kubanga bo tebawulira na bazadde baabwe abatalina amagezi baleka endaga abatalagaana abatalina kusaasira abaamanya omusago gwa Katonda nti abakola ebyo basaanidde kufa tebabikola bukozi naye ne basima n'ababikola Bayibuli egamba nti abakola ebiringa ebyo basaana na kufa kino kyo kyawandiikibwa era bwe mulabanga abantu bajeemi batandise okufa mu ngeri etategeerekeka ekyo kyawandiikibwa musango gw'abawandiikibwako bateekwa okubuulira bategeere beenenye nti bannange tukola ebyobugwaga tubiveemu abaana baffe tetubakkiriza muludde masomero muwulidde wano bayigiriza abaana ebyobugwagwagwagwa n'obusirusiru katuteekwa okuvaayo n'amaanyi okubanga tubabuulira enjiri mu linnya lya Mukama waffe Yesu basobola okwenenya basobola okutegeera naye ate si kyekyo kyokka nti kye kigenda okukola nedda ne Katonda amaanyi g'agenda kukola n'obuyinza bwe bonna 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 asobole okubakolako ng'obuyinza bwe bulagira y'agenda kubakolako temulowooza nti waliwo emirembe
teri akola bisiyaga agenda kubuulira na mirembe okujjako ng'abivuddemu olw'okuba ng'abirese. Awo Katonda asonyiwa bonoonyi, niwe bagaana essaawa y'ebisiyaga, bagambe eno n'aba lala wali ababisiima. Kati webeera mu ggwanga nga lino ng'abakulu tebavaayo kwogera, kitegeeza nabo babisiima kubanga baagala omutirimbe gwa ssente. Abakulu bonna balina kuvaayo kwenenya nti bannange mutusonyiwe, namwe mukulembeze w'eggwanga oba bammemba ba paalamenti oba ani, ebintu bino ebiriwo si bituufu, twagala tubeere nga tubisaako amaanyi, tubeere nga tubuulira abantu nti obugwagwa buno buliko penetro ya bibonyobonyo ate buliko n'okufa. Bagambe basaana kufa, seeza nti okufa weekuli, naye ate osobola okufa nga tobadde tonatuuka kufa. Osobola okubonaabona nga tonatuuka kubonaabona. Bw'oba tonnalaba ku bibonyobonyo bya Katonda, tokkiriza nti weebiri. Naye Katonda ky'aliko asooka kusirika. Tapapa nnyo bw'ayogera ekintu n'alabula omuntu ng'asirika. Bw'ayogera ekintu n'alabula omuntu ng'asirika. Ekimwanyiza n'okikola myaka esatu, ekimwanyiza n'okikola mwaka gumu. Kati ye asalawo kubanga teri amusalirawo. Naye temulowooza nti mulina emirembe. Kati bino nno ebigambo byogera eri abantu abasobola okuwulira b'engenda okwogeramu ku bibakumi na munaana n'ebyali birumiriza nnyo ekkanisa. Olwokuna, kumi na munaana olwokuna. Naye mpulira eddoboozi ddala nga liva mu galyogera nti, mukifuluma abantu bange, muleme okussa ekimu n'ebibi bye, muleme okuweebwa ku bibonyoobonyo bye. Kubanga ebibi ebituuse mu ggulu Katonda ajjukidde ebyonoono bye. Mumusasule eyo nga ye bwe yasasula. Mumwongereko emirundi ebiri ng'ebikolwa bye ebyali. Mukikombe bwe yatabule mumutabulire emirundi ebiri. Bayibuli egamba naddala yali agamba ekkanisa kuva mu bujeemu mwetambulira kati. Ekkanisa ya Kristo nga muwuliriza oba olina emigga egyo gy'obadde olina n'agaweta n'agambalo, kyetaaga obijjewe niyo bikumeko omuliro biveemu n'ebintu ntubeya n'endagaano zaabwe ziveemu. Naye ate okuzivaamu nno si lutalo lwangu, era nwo kyakyo Uganda mubuulira, si lutalo lwangu. Weetaaga nga weewaddeyo n'oyigirizibwa n'omanya n'endagaano eri bw'ogimenya, kubanga eri ndagaano, eri ndagaano ya byabufuzi bwa Setaani. Kyovola bano omukulu musalaba yali abivaamu ng'agenda ayogera ebyama, bamuyita kuba buli bufuzi bwansi, si ddiini ng'abantu balowooza, bakuyita jangu wano oyogera biki, teri nga balokole nti ono yanvuddeka akyami kamuleke. Era nziramu ekibuuzo ky'abantu abamu badde bagati kanisa y'abalokole lwaki yateebeera biwayiwayi? Kati tandikira ku Church of Uganda, tandisa naye ebiwayi byayo kubanga babadde bali bumu. Naye kati tandisa otegeera amazima nti bwe tutasala magezi kuva mu bantu bano ekibayita nti omulembe we gugwa waliwo abeekutula, kibula ne kanisa y'abalokole kati waliwo eyagwa, kati tuyinza ate kujeegattamu n'ogamba nti ate kanzikirize bo bakkiriza ebisiyaga, bakkiriza ssente, bakkiriza amatanvu wagano gafulukuteeri amanene n'emigo nange be baba banyambaza. Gwe amazima bw'oba ogamanyi osigala ku mazima. Kati nabo bandoza ekyokudda bagenda bakifuna. Ate si abo bokka, waliwo ne besijja kwogera abankubidde ku ssimu ne bagamba yongeramu enjiri amaanyi, nabo nga balina ekiwayi kye bavaamu ne bagamba naffe twakifaamu dda tutuna we tutudde. Kubanga twabamanya beegatta mu bumu, tumanye ebigendo ebiri emabega Mukama ebitubikulira dda. Kati tubibikula mu byawandiikibwa naye nga n'abantu bamanyi ate ne ku mikutu babiteekako. Kati amazima gasigala mazima, ojja kulaba nga buli ddiini ng'abantu bavuddeyo nga baga nti tubavuddemu, tulina amazima ge tuzudde. Olwo Katonda alyoka azimbe ky'azimba nga tekikyakkiriza mu Setaani abantu bategeere Katonda w'amazima. Kati bagamba nti mumutabulire emirundi ebiri. Enkola ya Babuloni oba eyagala teyagala, yo baatulagira tugitabulire emirundi ebiri. Ti abantu abakola ebintu by'ebisiyaga n'ebintu ebirala by'emizizozizo muteekwa okumanya nti Katonda ayagala agenda batabulira emirundi ebiri. Bye mubadde mukola abalala bigenda kubatuukako emirundi ebiri. Omugezi yeenenye ekise kiro kyakwenenya. Olw'omusanvu kyeiva bijjira ku lunaku lumu ebibonyobonyo okufa n'ennaku n'enjala n'okwokyebwa ddala omuliro, kubanga Katonda w'amaanyi amusalidde omusango. Bakabaka bansi abayenda naye ne bakawala naye balikaaba bali kuba ebiwoobe ku lulwe, baliraba omukka gw'okwokebwa kwe, abanyidde wala entiisa y'okubonaabona kwe. Oboogera nti zisanze kibuga ekinene Babuloni, kibuga eky'amaanyi, kubanga musaawe mu musango wakyo gutuuse. Bayibuli egamba nti bakabaka b'ensi bagenda kunakuwala abapulezidenti baffe kubanga batya nnyo omufuzo n'owa Babuloni. Naye Bayibuli egamba nti agenda kwokyebwa omuliro, byakola byonna bisaanewo nga tebakyali bwe biibiirira, nga Katonda amuva mu maaso n'emabega mu bukiiko bwa kkono ne bwa ddyo. Ye Katonda alindirira ku ssaawa esembayo nga weegulumiza, akulindira ddala n'otuuka ku kigera ky'okwegulumiza. Kyavaga nti wabikola n'olowooza ndi musirusiru n'enkana naawe. Buli muntu akola ebintu by'ebisiyaga n'ebirala eby'obujeemu obikololooza wenkanankana ne Katonda. Katonda teyenkanankana nange, teyenkanankana pulezidenti, teyenkanankana na paapa, teyenkanankana musirikale, talina gwe yenkanankana naye okuggyako okutuuka okwenenya. Kati bannayuganda nga mbabuulira amazima, lwaki kandagamba nti eggwanga Uganda ndirowoze
tutekwa kulinyikiza nnyo enjiri nti ebintu bye mugenzeemu ebyobugwagwa singa temubireka mujja kufa bubi, singa temubireka kwenenya n'oligwa mwesibako Bible egati saawe mwagenda kuzi bibye bigenda kusaanawo fuziba bugenda kutabuka buli kimuka nnagenda kukikubanke zikirize buli kyama kive buli gye kyekwese byonna byakuvaayo teri kijja kusigala. Bagambye n'abagaggawala mubadde mwagala ssente n'abatunzi b'omu nsi bakabaka ne banakuwala ku lulu lw'11 bali muntu akyagula buguzi bwe tebe byonna byonna ebyobugagga essaawa ejja kutuuka ng'ebintu byonna ebya setaani tekyali abyagala lwa 14 n'ebibala by'omwoyo gwe byegomba bimuvuddeko n'ebintu bye byonna ebiwooma n'ebirungi bimuvuddeko tebyalabika nate. Bayibuli egamba nti ebintu bino ebirungi kubanga obugagga bonna babumaamidde buli kimu bakimaamidde. Bayibuli egamba ebintu bino ebirungi Katonda ateeka kubijja ku bantu abajeddize kati olutalo muteeka okulumanya ti Katonda lulese ku nsi agenda kuba buli muntu amuwulize ng'amugonzeza nga buli muntu atalina okuwa ekimu eky'ekkumi bayagala batayagala kubanga enkola kana gyalese sisitimu ebibi abyagala. Nabagamba nti mu Yoweri kanatuka ekisanaga nti ebintu byange mubitutte mu masabo essente n'ebyobugagga mubitwala mu setaani ne Katonda agenda kuba buli muntu amuzikirize kati basebo ne banyaba na Uganda ngine no ng'anyumaliriza mbabuuliddeko ku bimu ku byona abalala babibuulira n'abalala babyogera musooke mutegeere nti obufuzi bwabwe ebikulu era emukyala omwenzi atula ku nsolo emyufu oyo akulira atula ku nsozi omusanvu ensozi netugamba nti bwe bufuzi buno obwensi bwe twabala lwaki baagiyita nsolo emu ng'erina emitwe musanvu ne tugamba nti bufuzi buno bubadde musanvu ne tubala obwa Misiri ne tubala obwa Busuuli ne tubala obwa Babuloni Abamedi n'Abaperusi Buyonaani bagamba nti kabaka abataano baagwa omuwaali yali abaali boogera ku Looma omutannajja bwalijja amala essaawa emu bali bufuzi bwa Bungereza bwe bwasaka amaanyi ne bagamba ne bufuna ekiwundu nsolo eno n'ebannamu n'eddamu n'efuna ekiwundu omutwe kati ne Bungereza n'ekoma ogw'okubiri ng'egese n'Amerika ezo z'ensozi omusanvu abo bwe bayita bakabaka omusanvu lwaki babagatta kubeera ensolo emu kubanga ensolo byesanga byekola ensolo esobola okunama esobola okutanga bwerabye esobola okubanga bwerabye esobola okusamba esobola okukola ebintu byonna baali boogera ku gavumenti nzo super power ate mu Daniel musamulika nti ensolo endala zonna zigenda kugibwako amaanyi gaazo tobufuzi bwonna obw'ensi kano agenda busansa oba bwagala oba tebwagala kati ye abaafuga ensi yonna lijjinja liri erijjula ensi zonna tekigambo ky'oluvannyuma enkola eri omutu gwolumye tugenda okwongera okubasomesa egenda kujjula ensi yonna nga buli omu atambulira nga bwagaana ng'ebintu bitabuka nga bwagaana ng'ebintu biremerera ng'eggwanga liremerera abafuzi be balemereddwa abakabaka balemereddwa abasumba balemereddwa abawuzi b'enjiri balemereddwa buli omu awulire nga Katonda amutuseko tana wadda nga nakuddayo mu ndagaano y'obwa Katonda bassebo ne bannyabo ebigambo mubitegedde n'abalaba bibuulira mu ngeri okubitegeera n'okubala ebisiyaga n'okusaba tugenda kubalaga n'enkola obudde sebukyali buwanvu tukyana betumaliriza tubalage Katonda kyateesiteesa okukola ate n'ebira Katonda atandika okweraga mu maanyi erinnya lya Mukama liweebwe ekitiibwa mbasabira Mukama ab'omukisa nga waliwo abeenenya mu linnya lya Mukama waffe Yesu n'abakyuka okuleka ekibi ekitiibwa kyeddire Mukama bankuumire.